bagenda bakwata nabo Museveni olimba mugenda kweri engalo Bayibuli egamba nti omubi yeerya engalo ali omulimu gw'emikono gye n'alya engalo n'alya n'omukono gwe mugenda kweri engalo Isaaya 4:4 agamba nti bajja kulya ennyama zaabwe banywe n'omusaayi gwabwe. Kati Kagame ne Museveni be batandise okunyatula abatemu baabwe. Why? Kiriyalingiza we kubuza bujulizi naye already tubulina. Ebyala byabadde mu programu y'ekiro tujja bisanga mu programu. Ekyamazima tebakyalina kiddako. Mbadde nakibagamba mu security alert nti bayogedde mu programu zaabwe ne bagamba ekintu kiganye twakirwisaawo omulembe omuzibu ennyo gukisanze nga tekinnaguka. Buli we bakoona bwe bati buli we bayita batuuka ku kye bayita dead end. Bwe bakola bwe bati ne batuuka ku dead end, bwe batuuka bwe bati ne batuuka ku dead end. Kati tubasakambinze bwe tuti mu kafo kamu. Tewali kukola wano empire, tewali kukola kingdom mu bwakabaka bw'abanna mmwe Museveni. Ate bannaye mumpeeyo wamma eddakiika emu. Gundi nkyalina eddakiika zange 5 wano. Njagala okuwoninga omusajja eyazimbye ekintu. Njagala okuwoninga omusajja eyazimbye ekibala mu nnyanja Nalubaale. Omusajja eyazimbye ekibaala mu nnyanja Nalubaale. Nkusaba busabi weeyambe mangu. Weeyambe mangu. Jja ekibaala mu nnyanja Nalubaale. Naye bw'oba owulira ng'oli musajja nga ogeze mu mpale ekibaala kireke eyo. Basajja mmwe muli bazibu. Mmwe mwajja okuprotectinga ennyanja. Okakasa. Mwajja kuprotectinga nnyanja Nedda mwajja kuprotectinga nnyanja. Okirengera? Nedda okirengera ekintu. Aba Facebook wama mukirengera. Nedda mukirengera ekibaala okuva ku ttale kyekere. Olabye? Wallahi basajja mmwe. Kuliko n'akasiisira. Kuliko n'ennyumba ssebo. Mubeere eyo mu bwenzi kuzanzika eyo obwana bw'abandi obuto baŋŋambye obwenzi obubeere eyo. Aba YouTube wama nammwe nzija. Kubanga aba YouTube bongera ne bagamba yongezaako waggulu kaso yongeza waggulu nga aba Facebook bagamba pastor saako wansi kakati nsooka omwomu. Obiraba? Ebibeere eyo obimanyi. Bazanzika eyo obwana bw'abandi obuto. Abasajja abagagga bagenda eyo ne bakolerako gundi obwana bw'abandi emikolo ne babuzanzika eyo ne babuwongayo mu gasitaani gaabwe. Ebunja kkosse Nnyondo Miami Beach. Kale bannaye mugenda kitimbulayo. Muddeyo kuseegula baana bato myaka 9, baana bato myaka 12 mubatwaleyo ne mubazanzika eyo. Ssebo bw'oba oyina embaga kammale okulaga bano abantu bano, kammale okulaga abantu bange bano, kammale okulaga abantu bange bano aba YouTubers. Mwakireeba? Abagamba bagenze ku protectinga nnyanja simanyi banabunja ko bagenda kumalawo ennyanja. Kati awo ebyennyanja weebiri. Nedda awo muteeka agadongo gammwe.
awe muteeka agadongo gammwe ne galeekaanaleekaana okakasanga ebyennyanja weebiri bizaalirawo eyo ennyanja yakubira mu ndongo, ennyanja yakolera mu ebyo, kati no mugenda bijjawo. Dokita Seruyange mutumanyira wano, ennamba ya Seruyange yino bannange mwe KDF temulemererwangako. Olaba musaanyaawo M23 ono yaani bali ku nnyanja bagyonoona. Katumanyira bw'oba owulira olina ssente nnyingi genda ku mwezi, genda ku gundi endala eziddako eyo. Ennamba ya Dr. Seruyange eri 0703 37 36 97 0703 37 36 97. Tetwagala mbusimanyi emabega we waliyo Museveni. Fetatubulira Museveni. Tetwagala kutubulira nti emabega wali yaani yenna. Kubanga be bali emabega waakyo. Bannakitundu bonna baba suffocate nga tewali nayinza kulinnya mu nnyanja. Seruyange timbulayo ebintu by'omu Victoria mu Nalubaale. Ate gwe tugenda kuba bubi bannange. Ennamba eri 0703 37 36 97. Bane mutulwanireko olutalo lwebunjako. Ate nalwana nti olwawalala tugenda tutya Ekongo nga bunja kagwawo. Kale bannange ensooka lwebunjako. Si mu bubi. Sebo bw'oba oyinayo akawala kooleetayo ng'oyinayo embaga, leka mmale okuggyako gundi, kammale okuggyako eddoboozi kuba lijja kunkubya gundi. Biraba ebibeerayo. Biraba. Obalaba? Batimba wali ne bakamala kamaze obalaba? Obirabye? Olabye ekibeera ebunjakko? Olabye ekibeera mu nnyanja Victoria okirabye? Naye okugendayo eyo osasula buwanana. Naye Munnayuganda tasobola kulinnya mu nnyanja kubaako nti oba akwateyo akakejje. Ogirabye? Nedda olabye kuba bwe nateekako oluyimba olwo lujja kunkubya strike ku YouTube. Olabye bunjako akala amatendo? Waleeba bunjako? Wagireeba? Olabye ekiri ebunjako mu mazzi mu Victoria? Bannaye mugenda bitimbulayo. Olabye? Naye okusasula muganda wange esente ezikola ekyo basajja mwe kale bannange mujooga. Kale bannaye mujooga. Bunjako yayina ebibira ne mujja ne musala emiti gyonna ne mugitwala. Gyonna ne mugisala ne mugimalawo. Bunjako ne mugireka nga kyangaala kati olowooza kati mwagifuulira ddala yukweta lulinga ebunjako obudde buziba ssaawa 10 ng'enzikiza ekutte. Kati olwaleero omusana gwaka ebunjako twalina ebibira nga bw'oyingiramu bw'oti oba oyingidde mu nsi ndala nga nedda n'ennyanja mugitandise ogenda bitimbulayo. Mumanyira baani bannakitundu bali eyo beeryankuta muli eyo muzannya buzanyi. Wamma leka nsooke neefugemu wano 30 seconds. Emiramwa mingi nnyo egyandibaddewo gye nandibadde mpa, naye waliwo omuntu alina obusungu nga bwa 222 tafunangako wa buyisa, kati muwa nti omulamwa ate ngeno program kutowolokosa mitima. Kale ennamba yange waliwo omuntu omuyange embwa aba agiwandiika embwa eyiseewo mbungisoma mangu. Ennamba yange eri +974 33 93
3 96 39. Omanyi mu Uganda abantu abakyasinze okwogera oluzungu temutuwuliriza, twogera oluzungu lwa bulabe, tuli basatu abasinga mu Uganda okwogera oluzungu. Nze Publicity Nateete ne Full Figure. Education is him. Tuli basatu abakabi. Oyagala kuteesa oba oli mu kwogerako nange ng'omuntu? Njagala okuteesa mukwano. Genda mu maaso sebo. Yebale pasita wange omulungi era Mukama akunfuumire bulungi nnyo. Ate kati ewatandise ekyekiro kati awo wano wendi mba musana. Nkuwuliriza mukwano kati nyumirwa. Amiina sebo. Kati nyumirwa nnyo. Era Mukama akwongere amagezi tusinga omulabe kubanga kyekirwanyiso kye tulina ekisooka. Omulabe twamumaze. Kakati twagala agwire eddala tulyoke tuseke. Ate ekirala nazudde nti omulabe waffe mpozi abadde atukozesa ffe nga intelligence ye gy'abadde empankirako. Ajja n'awuliriza bye twogera kati n'agenda n'akola biri by'alina okukola. Bwe tugamba nti twagala demonstration n'ayiwa amagye nti twafunye intelligence. Kumbe intelligence ya wano kakati tetwazudde nti bwatyo bwakola tugenda okumuvuga tugamba tugenda Mbale nga tuli Mbarara, tutandikira Mbarara yalowooza tuli Kampala. Tugenda okumukooya tumukooye bwe tugamba nti lwakuna lwe tutandika nga ye atandika okuyiwa amagye nga ffe tuseka busesi tulina pulaani zaffe endala. Kati kyetwazudde kirungi tumuvuge tumukoyere ddala akooye abiveeko. Ekya Dr. Sserunyange eyatandise okugoberera bano abanyampi nti naye kati atwonoonere ennyanja za Uganda. Alina okukitegeera nti ye munansi bw'aba nti erinnya nga bwe lugamba nti Muganda, muntu Munayuganda wa ddala, akimanye nti ajja kusigala wano, takkiriza kumukozesa abo bahaamu, abo bonna beddeko balowooze mu biseera by'amaaso mu maaso abaana baabwe bali babatya n'Abannayuganda nga bo basazeewo okugoberera bano Abanyarwanda bakole be bakola. Sigambye nti buli Bunyarwanda mubi kubanga tulina Abanyarwanda abayimirira ku mazima nga boolaba Omunyarwanda wa Bobby be bamukola tetusobola kwerabira. Naye bali abaakamano abo tubatunuulidde era balina okumanya nti oba banaakola batya records weeziri. Keeka akalowoozo kange kembadde nako abalala kambaleke nabo bateese era mbaagaliza ebirungi byereere mwena. Weewaawo awo nno we tuli nti ku ssaawa zino musajja mukulu eyatugambanga nti alina intelligence takyalina kiddako era bakugamba nti tasobola kufuna wadde empeke y'otulo oluvannyuma lw'okubeera nga tamanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency wa watuufu waali. Bavaayo ne bakugamba nti tetulina kye tumwetaaza. Amagye gaasalako amaka ga Bobi Wine ne gye buli eno gaagalemera. Omwogezi w'amagye bw'avaayo akugamba ffe tetulina kye twetaaza Bobi Wine. Poliisi nayo bw'evaayo kye kimu kyekugamba. So nga bwe gaalumbibwa ne gamenyebwa ne babbamu buli kimu, poliisi yagaana okukola statement era yagaana okugendayo okunoonyereza ebyogerwa bituufu oba bawaayiriza. Naye bakugamba ffe tetulina kye tumwagaza kubanga bakimanyi nti wanaawulira statement eyo osanga anaavaayo gye yeekukumye n'ayaayaana okukomawo mu maka ge. Beerabidde nti oli abasinga amagezi
amanyi bulungi kye bayinza omumukola singa bamukwata, so nga ate naye amanyi bulungi kyayinza okukola gavumenti ya mulabe singa aba tavudde gy'ali. Kaakati kyava agamba nti kanjire nga neekukumye gye ndi ndabe endowooza yaabwe eri ki. Kaakati basajja battu ne gye buli eno bali mu paniki bagamba nti omuyaaye nga tannalabika tukyayinza obutalayira. Nga bw'omanyi bagamba nti akufumbira ey'omutwe naawe omufumbira ya bigere ne mwenkanyankanya evvumbe. Basazeewo nga bagamba nti kirabika abazungu bano be bawaga Bobi Wine. Amaanyi g'ayina agajja wa? Bandibanga be bamukwese ne mu embasi zaabwe eziri e Uganda. Bateebereza nti ayinza okuba mu embasi ya Amerika oba ayinza okuba mu embasi ya UK. Kati basazeewo nti basookere ku embasi ya Amerika nga bakozesa omukisa ogw'okubeera nti Amerika yakubye omukulembeze wa Iran. Baagala okulumba embasi ya Amerika bagisesebbule bagiteeke ku ttaka. Kibayamba okukuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu. Amerika eweereze obuyambi ng'egamba nti tulumbiddwa e Uganda. Olaba bakubye embasi ya Amerika, Iran eno yeegikubye. Ate nga bagamba nti ne Kyagulanyi bw'aba nga mwali naye tasimattuka afiiremu. Kati awo we tutuuse nti basajja battu bibagasse entege n'amagulu. Ku bibiri kye bakola kyonna kitwala bbo. Ffe kye tusinga okwetaaga kubalaba nti bavudde mu buyinza. Bwe batakuba embasi bava ku buyinza. Bwe bakuba embasi bava mu buyinza. Okusalawo kuli mu mikono gyabwe. Anti Nampulira Zzibi naye bw'atyo bwe yali. Bagamba nti Nantabuulirirwa yasaabala bwato bwa bbumba. Kaakati awo okusalawo kuli mikono gya Mwami Museveni bwe yeewulinkiriza n'atakuba embasi, entebe emusubye. Bwe yeesuulamu akambayaaya n'akuba embasi, entebe emusubye. Ekikulu mu byonna kuva ku buyinza bwa ggwanga Uganda, bannayuganda batuuzeeko oyo gwe baasalawo ne balonda nti y'alina obbakulembera.